Incha ya lero bambega ba polisi baze ekijjabwe mu kibuga Masaka okwongera okwekenneenya ekifo omuvubuka Joseph Nwashaba wagambibwa okusalirako omwana Faith kya magero omutwe gwe ekiwududu na kisuleyo. Kumulundi guno Nwashaba kennyini yabadde akulembedde mu polisi nga bakira abayisabulu yatuukako wakati mu bukuumi obw'amaanyi. Ono asoose kubatwala mu maka g'omusumba Charles Ssenyonga we yali abeera n'oluvannyuma n'aboolekeza mu kibira kya Kkumbu gy'agamba nti yakolera ettemu lino. Bino byonna bibadde bigenda mu maaso nga n'omusumba Ssenyonga agoberera ng'ono atubulidde nti Nwashaba abalaze ekifo yakolera ebikolwa bino byonna ng'omwana asooka na kumusobyako n'oluvannyuma n'amusalako omutwe. Gatugenze ffenna mpaka mu kibira wansi wakati gye yamusalira gana agamba yamala musobyako n'alyoka amusalako omutwe. Ssenyonga agamba nti ayagala poliisi ejjeyo n'ag'omu buto mu kunoonyereza ku ttemu lino kuba ekisaddaaka baana kisusse mu ggwanga. Bakwatibwako ensonga zino mutunulire ekintu kino kubanga bino ebintu bituteeka nnyo mu maziga. Abantu baagala nnyo bafune ssente ate ne basaddaaka abaana bafunga nabo baazaala ne bagaana okuwaayo abaabwe baazaala ne bagala babweyo abaffe. Mbadde nsaba gavumenti eyingire mu nsonga zino bano abantu bavunaanibwe ng'amateeka bwe geetaagisa kubanga ekintu kye kisusse ono si yasoose ate si yasembyeyo naye gavumenti eveeyo ku nsonga eno kubanga kiruma abazadde. Ono wabula era asabye aweebwa omulambo gw'omwana we aguziike kubanga afiiriddwa nnyo ng'ayagala aguziike kubanga ensimbi nnyingi zitokoma kedde mu nnyimbe bbiri okuli olw'omukyalo gye bagenda okuziika omwana we wamu n'ekijjabwe mu maka ge. Gavumenti ekole ku nsonga bamalirize batuweereza omwana bongereyo n'okunoonyeza kwabwe kuba kati wiiki namba tutuuza abantu gwe olumbe wano mu tawuni nina olumbe wiiki namba mukyala abantu gye bali lumbe kati waliwo ekigenda okunyambako. Omwogezi wa poliisi mu Gweta Masaka Muhammad Nsubuga ategeeza nti kino kyakuyambako okwongera okufuna obujulizi mu musango guno. Mubagambirwa nti n'omuvubuka ono yatta omwana oyo okola reconstruction of the scene era okakana tulina ebintu eby'enjawulo biyinza bigenda okuyambako mu kunyoonyereza okutuuka ddala ku kinyusi okulaba n'obuzibu obujulizi bukundibwa ddala bunyininyini era nga ye kennyini era ndowooza alina by'ayogedde mu ngeri gye yeetabamu okulaba nti nno atta omwana oyo naye nga kisaaka.